Nedda. Ensuwa edisayidwa kumazi. Balibe bali wajemu. Lwacho gireseye. Ejava lenzi. Ha, what? Bwaba mule jira wa. Wawa. Yadede nogu. Ono wawo. Sabwe. Na yenga Ensuwa edi wa. Ensuwa yangu mjitadewa. Gwechana gwe, jangu wano, nyoka gana kono na waneno. Nata bambi, tanaba kono ne kono. Kisi naba, munga nyambia kono. Na yenge Ensuwa edisayidwa. Oya kala kusula mchizibu. Mule enzi choyo. Ensuwa edisayidwa. Mwana wango ine miyake meka. Ato mule enzi ta ine chako. O ine miyake meka. Wabada ono mule enzi. Anyambia kwa kuja Ensuwa, wabada gani dewa. Kato edisayidwa, edisayidwa. Mama, Ensuwa edisayidwa. Mbade njileta mama wa gundi na tusanga na tugoba. Ensuwa ya mango jigabye. Jigabye. Njileta. Eya tuse. Oma njiletegeza. Ena buzibuti. Njileta kuluzi. Ha? Badi ya wana ya batutawa njizane ngamba kanzijemba lopi wa mama. Mwajisura nojia. Kutuma wabade ya gana. Mwana cha kuyambi. Katamazi tugenda kafuna tutia. Nginda ganona. Gwaneja anacho. Aa. Mufurume. Musanywe bambi. Mufurume. Ensuwa ya mange mjileta wano njaga lakati. Musanywe. Muti. Njaga Ensuwa ya mange wano. Ensuwa eliruda wa ya kata kundete. Mbale ya mbili. Njaga Ensuwa ya mange. Kata kundete rubuzimu. Mwa Ensuwa eche kwa lejendi. Ensuwa eliruzi. Nini nabi nini. Sen. Nwa lete chikaze jisimu. Obwana bukuta wanya. Nea wabamba nye. Oba bana bubagalachi. Nwa deba anta wanya. Wane mesa zuo kuchima amazi. Bana. Nyenzo kubalo pewa mama wabe mama wabada ya gala kunku. Wachovola azawe. Ageza kukwate kwa wabula. Katugende tulete Ensuwa. Nyenga tozangi katisima ina jeziri. Ensuwa ojile kenu. Mende ndikuluzi. Bana wana wenaeva. Antutawanyiza. Na ya tetatawe ya gala tukube. Omumanyi mwakambwe. Na ya tobe lao. Ensuwa nojisula, nebakutuma nolwa. Mani chembadeko mbade nzivirunji nyonga ngeza kuchima mazi. Era bebanso mozeza, bebanso so kunta wanya. Baku so mozeza na yate beda nubugumiki lizo berengo sobala kwate Ensuwa jituse waka. Katichitawa ngena mugamba antia. Ensuwa ebade wano. Ebade wano? Katitari uo. Na zebwenti. Nengenda. Nengenda. Katitugenda kora tutia. Nenzija, bano baba de waneno baatu. Ngabari wa? Ngabanta wanya, nganine Ensuwa yange wano. Na wede ya bade wano Ensuwa nage. Nojisura wano? Simanyi. Kati tugenda chifu na tutia, te tugenda kudayo waka. Na vuderi, nganine Ensuwa. Hei. Nganenda kuluzi. Mhm. Na ise wano. Ensuwa nganjina bulungi nengenda nemba itakawo ngabali wano nengenda ale natero kutuka kuluzi zawedde nampita adaina chikamba kya yogedde chanzi jeko waya nenyiga nenkomawo nenjukire Ensuwa ama nakomiyo nayo nakomiyo nenyiga ana chit wabano bawali bazawedde adaimiridde wano tomanyiwe wajitadde Ensuwa najitadde wano. Kati kitawo tugenda mugamba ki? Mama Ensuwa sigira ba, Ensuwa sigira ba ngende ko kuluzi atesa. Ngende ko kuluzi. Wabadde oletedde mamazi. Nabadde sinateeka mu mazi, nabadde ngenda kuteeka mu mazi. Mm. Nga sinaba kutuuka, bazawedde bansokereza. Mm. Kati ginonye. Mama te sigira ba teriwo. Buno bwani. Obe ya tute Ensuwa ye sewo buno. Sebu manyi ne. Sebu manyi. Na yanga buzibu chobu abadde wano. Baatu. Bade bakolachi. Soko nintandikire bulungi kubanga ngenda kudayo kitambuze Ensuwa eri wangenda mugamba chi. Bakuvumye buvumye. Bamvumye nga banje ya. Nga bakuyeya chi. Nga banje yoli omwana. Naye mwana wango ndemere dege mazima. Naye kitawa ja kunkubira bwerere. Gotola banti mukambwe. Katugenda surawa. Mama nange sagendere. Denze nange tebayinza kunji eyo lyo mulenzi nze nga nange simuliko. Katugenda kuddayo nga tetujirina. Zisimene masigena kutuuka yo nze wakanze zigena kutuuka yo nakubere nuno nye Ensuwa ya abandi. Kati tukoze tutya. Ne bino sibitegedde kuba buno bulaga nti bwa mwana muwala ate si bubwo. Bwa kabwaba atu nange sibumanyi. Katosobola gende no babuze Ensuwa. Mbabe batu Ensuwa yangaba abana. Ate mama wangu byeyo
Wanda bila kage na kubwa. Kutufu na mobu zibu. Ne mama wawe na ebu atio. Maaika eba tutensuwa yangi. Oba tugende tugambe tata wa tata agenda jitusabile yo. Ngenda genda yo. Hmm. Kangende mba atu. Ndawe wawe ine ensuwa yangi. Tugende. Tugende kwelekele. Sinanji sanga yo. Bana ange tufude febwe tutajiraba. Aba ngenda kumunyonyola ntya tatawo. Bana ange. Zempulira nti deno kugenda waka. Mama, wanje. Omanyi wanje. Abula kuruzi bade sikebedde yo. Kati simanya nyinza okubaje najirese. Kati ubagwe genda ba atu. Nze kanziruke nzira yo kuruzi. Ogenda kujikebera kuruzi. Kubate tsagala tutuke atumaye tukomeo. Kati kugende erinze ngende. Kangende ndabe. Tukisanga ali mukona. Kangezeeko kati. Obaguze kolabe. Kale.